Yes, cool PROJOURN media atemoto ye Bobi Wine agendedde ddala maaso na officials aba Buganda abavuddeyo ate ne bali mu Kabaka olukwe bwe bagenze ate ew'omukulu jeno iyo weritibwa bwa Museveni olwo babeko engeri zibateesiganyamu atemoto ne befuula mbu tibwabula yabasubiza omusimbi ogusoba mu buwumbi n'obuwumbi olwo matu bagule mbu ettaka ne weboza ekibu buzo mwe bataka ate mwe abagala ogule ttaka nga kitegeeza ki bano bagala tonda ttaka lya Bwakabaka era Bobi Wine bukambo bwe kitalo yagamye nti watunuyira oluyimba Nalumansi lwabadde era lukona abantu ngabo abefula nti bali wamu n'omutanda kumbe ate mutu beba mulya emabega ate ngate bebe wayo kubanga basula obuganda nogezaako okubanga basula kibaita Buganda Kingdom. Twalabye abantu bangi omwabadde bajo yavuddeyo naye mu bukambo bw'ekitalo n'agamba nti naye amazima ekituufu kiri nti temuyinza te kwefuulira Kabaka olw'okuba mulwadde etandika okwagala otunda ebintu byonna ebya Buganda olw'okuba ng'ate muti muli mu position eyinza okikola. Abantu batabukidde ddala nno abakungu bano bwe basisinkanye Jeno Museveni olw'ensonga nti buli omu yakitegedde lunywe nti bano batandise otunda ebintu ebya Buganda. Naye nga ne Katikiro taina kyayogera kubanga ate ffenna atumanye nti bino byonna yabipanga. PROJOURN media tuwe endowooza yo ku nsonga eno.